nze nazende serious. Why for the president of the Uganda? Overlook. Nabaga ndi mbali livunga katogo, kasirira we katokota. Are you aware? Nje nabila zunguru, zunguru, zunguru. Oyo ja kugenda omusange ku stage omuwani nti bannange akaana nga kazina agenda kuba oluyi mu feesi owulire engalo z'omusajja w'emyaka 5 bwe zikaluba. Abakyala mbiro mbiro nange mbiro mbiro. Wayinza okulowooza abantu beesunga kulonda kozzi bulijjo bwe babeera e Uganda gy'osanga abanywa omwenge n'okukola pato okuva ku mmanda okutuuka ku ssande oba baba bajaguza ki? Kampeeni zikyagenda mu maaso n'okutunyumira obululu nabwo buubwo baabuleese ye kati kiggundu naye fe abamu tetujja kubaawo ku lunaku lw'okulonda singa atuwa ne tugira nga tutiikinga obwaffe banaabo tuteeramu mu bokisi naye baaba baakubye bungi abalonzi mbu bali miliyoni 15 naye bakubisiza miliyoni 16 kyokka nga miliyoni 15 bonna tebagenda kulonda abantu nga miliyoni 9 bw'obala amangu be bajja okulonda miliyoni 6 bwe batajja kitegeeza obukonge bw'obululu miliyoni nga 7 bugenda kufikka bino bye tubala byaffe temubigenderako nnyo muyinza okwenyumiza eyo nti ku TV baagambye abalonzi miliyoni 6 tebajja kulonda. Joseph Mabirizi ne ttiimu yo ekulirwa Vichy Kingo mwebale kulambula ku Kampala. Vichy Kingo atambulira kumpi ne Mabirizi. Kati oyo Vichy Kingo omukubira essimu ng'omubanja nakugamba alindako okulonda ku ggwe Mabirizi tannafulumya kabineeti nsuubira okubaako. Ono amperekeranga gwe bagamba nti yalina okumperekera bampa abasirikale 11 ate kati anondoola yaleeta bino bye mulaba abantu okukuŋŋaana anti abawagizi bwe baagala kusannyalaza Kampala so go back to your car. Ndoza tajjukira nti abaireto commission tibaba wa motoka bwalaba mulinya taxi alowooza mukola malala. Mabirizi abantu bakwesunga mu debate eddako ebirowoozo byo babyagala nnyo bagamba gwe onoosobola abantu nga bamuzaata. Wallahi banoonya mmere ya kulya banoonya mmere ya kulya zabagamba ne bagamba nti mulina akalyesu kalo kali abu bikitatta tamanyikiddwa abadde kakali mundeeba nga alonda myera ewavuddeyo najja n'ayingirira boda boda oyo n'ayingirira n'afuma omulangira n'ogamba tujja kuwummula. Kitatta siyo n'agamba nti akulira ba boda boda agamba akulinako bwino muzaata bwino nafunye mungi lwaki muzaata mwogezi w'ekibuli lwaki baamulonda ekibuli okuvuma abantu tebamulondangako kuvuma avuma balumba busiraamu bwino namukuŋŋaanyiza ensawo ejjudde nabaza okufuna amaloboozi ekigendo ogwa mu ggwanga ku busiraamu obusiraamu buteekwa okutereera oli muwalimu oba sheeke lwaki tobeera mu boda boda zammwe gye mutaggwa kulumagana ate nno sigaati mwalimu n'okusaala tasaala naye aga ajja mu by'obusiraamu olw'okuba ayagala obitwa miliyoni 2 babadde bamuwa ennakasero oyogerange eyaliwo nga bazimukwasa. Naye wallahi namwe saagala mujega wale mugende mu ssomero obutasoma kibi namwe ne mukwata akaano ne mumuwa kitatta naawe ndaba osomye bukulu senior 6 waakagituula jjuuzi wano ekyaba tabuliiki okugaba miliyoni 5 tulina okukinoonyerezaako olabika obasibako bigambo omanyi togwa kubisalaganya naawe era nga abo tukitatta omupere wammwe abalimbye nti mujje tugende esimanya mu ekololo sande eri era nze mbewunya batabuliiki namugenda ne mugenda mu kivulu kya kakande omulokole.
Mumukubata kibia katanda iba haleluya. Mumukubata kibia Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilahi rajuna Allah wa runga miye. Ha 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 ha. Yonadi la zunguru. Zunguru. Zunguru.